Sooka weebuuze lwaki DNA ekyase nnyo ensangi zino. Lwaki buli musajja atwala abaana ku DNA akomawo kimulidde? Gwe ky'ogamba abazungu ebyuma ebikebera endagabutonde bye baasooka okuweesa ne babiweereza mu Uganda byonna byali bicupuli nga byali tebiraba bwenzi bw'abakyala? Ng'essaawa eno baaweesezzaayo ebirala ebiramu ne babiweereza mu Uganda kaakati nga bisobola okulaba obwenzi bw'abakyala? Ky'ogamba abakyala basookedde kwendera ku mulembe guno? Musajja munnange naddala Omuganda weesonyiwe eddiini akabiga nkalengedde nkiddamu. Musajja munnange naddala Omuganda weesonyiwe eddiini akabi nkalengedde. Kijambiya akomawo mu Buganda naye ku mulundi guno script ekyuseemu. Gavumenti si egenda okusindika basajja bayo babatemeeteme ebijambiya naye abateereddewo embeera egenda okubeetemya mwekka ebijambiya mu maka oluvannyuma lw'okuva mu musaayi. Yeekolera itongwa gegange musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano. Alhamdulillah naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatulunze mu ngeri ekyasinga okubeera ennungi. Baganda bange abali mu Buganda, basajja bannange abali mu Buganda, bwe muteesonyiwe DNA kijambiya akomyewo mu Buganda. Ekintu kya Musisi kino kifuuse firimu ewandiikiddwa gavumenti. Kaakati njagala mutandike okuggula amaaso, njagala mutandike okutunula ennyo enkaliriza. Ekintu kya Musisi gye kyatandikira ne we kiri olwaleero. Mu kusooka Musisi ekintu kye kyali kituufu, naye gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okukiraba nga kitandise okwandaala n'ekifunamu omukisa, kubanga Yoweri Kaguta Museveni alinga ng'omusezi. Omusezi mubeera mukaaba nga ye afunyewo omukisa ogukuuta entamu kubanga aba afunye omunyama. Kakati ekintu kya Musisi kifuuse firimu ewandiikiddwa gavumenti. Gwe sooka weebuuze ebintu ebyagwawo emyaka 6 emabega lwaki bikomyewo mu nsangi zino? Nti Mwami Yoweri Kaguta Museveni opportunist mulungi. Buli lwalaba omukisa gw'obadaivatinga oba buli lwalaba omukisa gw'okubettiŋŋanya aguyoolawo nga temunnakivaako. Ensonga za Musisi bwe ziba zaaliwo emyaka 6 emabega, Musisi n'akomawo mu mawulire ng'akozze ng'essaawa eno bakugamba ate Musisi baamututte Nairobi ne baddamu ne bakebera omusaayi. Mu kukebera omusaayi ne kizuulwa nti omwana gwe baamuggyako ku DNA y'e Uganda ekituufu kiri nti yali wuwe. Awo we weebuuliza ani awandiika firimu eno gy'atayagala eggwe? Ani awandiika firimu eno etagenda kuggwa? Kubanga Musisi n'obwa Musisi bwe nga we wamulaba, Musisi abulwa n'ekyokulya, yaggyewa ssente ezigenda e Nairobi baddemu bamukebere omusaayi. Era yaggyewo ekirowoozo ekyo nti naye neetaagibwa okuddamu okukeberebwa omusaayi, ng'ate olwedde alaba ekyagwa mu maka ge kigudde ne mu maka amalala. Buli musajja agenda ku DNA agamba mu dizaalizatisi eziraga nti omwana si wuwe. Tubuuza ono ye yaggyewo ekirowoozo ekiddamu okugezesa oba omwana wuwe, kubanga yalibadde agamba abakazi bonna benzi. Bannange kiyitiridde, naye Mukama Katonda alibatukolerako. Ye yafunye bufunyi kirowoozo nti naye kaŋŋende Nairobi baddemu bankebere, tomanyi oba omwana ayinza okuba owange. Obuvumu obwo yabuggyewa ku DNA egenda mu maaso mu Uganda, naye nga buli agenda mu ddwaliro akomawo kimulidde. Omuganda agamba bw'olaba akaabirako nga naawe ebigere osiita. Waliwo lw'obeera n'ekizibu n'olowooza nti kikunyiga nnyo, naye bw'olabayo banna abalina ekizibu kye kimu otandika okuguma n'omanya nti siri nzekka. Tubuuza ye Musisi yazze atya okubeera diverted mu bwongo okufuna ekirowoozo ekyokubiri agende Nairobi bamukebere oluvannyuma lw'emyaka 6, ate mwana wattu ne tutuuka e Nairobi ng'ebyuma bikonfaminga nti omwana wuwe. Ssente yaziggyewa? Musisi abulwa ne kyalya, ssente eza tiketi oba eza bbaasi, ez'eddwaliro, eza hotero yaziggyewa? Era omwana oyo gwe yali yayawukana naye emyaka 6 emabega yazzeemu atya okumusanga? Yakkirizisizza atya nnyina okumumuwa bagende Nairobi babakebere omusaayi? Ebintu bya Musisi oba DNA efuuse nga firimu ya Pango Kasayo giyite eya Ina ne Angelo. Buli katundu akaggwa kakulaga nti waliyo akalala, ate mu kukulaga nti waliyo akalala kakusika olaba akalala akaddako. Kano akaba kavuddeko kakusika osobole okulaba akalala akaddako. Basajja bannange, guno gufuuse muzannyo. Mu kusooka byali bituufu, naye kifuuse ekinyumo. Museveni akifunyeemu opportunity mwagenda okuyitira okutta Abaganda nga tabakutteeko, naye nga mwettiŋŋana mwekka mwekka mu maka gammwe. Gwe kyolowooza ennimule teriyo byuma bikebera ndaga butonde? Erira tewaliyo byuma bikebera ndaga butonde, oba Ggulu oba Aluwa? Embalala tebiriiyo, Ekasese tebiriiyo, mu regions endala tebiriiyo, mu Busoga tebiriiyo. Lwaki biri wano mu Central Buganda? Kijambiya akomyewo, but in an advanced way. Nkiddamu, kijambiya akomyewo, but in an advanced way. Mugenda kwettiŋŋana mwekka mwekka. Omusajja ogenda kutwala abaana babakebera omusaayi, ebivudde mu musaayi bikulage nti ku baana 8 olinako omu. Ate bwe weegendereza ennyo, DNA eseera ggwe nnyinimu. Results zigenda okudda nga zisedde ggwe nnyinimu, nti ku baana 8 obaako na babiri, ng'omukaaga gw'abasiguze. Singa obeerako na mwana omu, oyinza okugamba, oba we nagenda ejjuba omukazi yasobya, oba luno lwe nali e Dubai omukazi yasobya, oba muno mwe nalwalira omukazi yasobya, oba mwe nakoleranga safaari omukazi yasobya, n'owunzika ng'omulesse n'ogamba, owange abakazi bonna bwe batyo. Naye ku baana abangi nga gwayinako abatono, katugeze bali abaana 6, ng'abataano si babo, oyinako omwana omu, mu buli ngeri awo wakyaliwo possibilities ezikwata ekijambiya otemeeteme mukyala wo. Omusajja agenda kutemaatema mukyala we, atemeeteme n'abaana nga mwe muli noono gwe bagambye nti wuwe, oluvannyuma naye yette. Agamaka gajja kuteekebwako olubugo gafuuke amatongo, nti abaamuno bonna baafa. Museveni alumbe famire endala era naye bakole ekintu kyekimu. Kyova olaba nga kaweefube gwe baliko essaawa eno wakubunyisa kigambo DNA, wakubateekamu kigambo DNA mu mitwe gyammwe, buli musajja otandike okwekeka mukazi wo. Nawulidde nti waliwo n'omuyimbi omu, muganda wange Mathias Walukagga. Oyinza okukolera Museveni with or without your knowledge. Nkiddamu, osobola okubeera omukazi wa mukozi wa Museveni mu kumanyako ne mu butamanya, kuba ndaba bali mu kukuwabya. Weewaawo ekintu kyo kituufu ekya DNA, naye bo bano bakifunyeemu opportunity endala okubiriza abasajja bagende bakebeza abaana, ofuuka ambassador ow'ensonga za DNA, kubaka akayimba wali wakakolako emabega, naye nga tokimanyi nti ogenda contributinga mu kusaanyawo baganda banno. Abasajja bali mu kukozesa bukozesa. Ffe wano ewaffe mu Buganda twabanga n'abaana, era omusajja teyazaalanga mwana omu. Nabagamba, omusajja azaala abaana bana: bwoya, omujja na nnyina, omunyage ne gwe bayita njoka. Bwoya ye mwana wa muganda wo, omujja na nnyina ekyo kyeyogerera, omunyage ye mwana w'omukago, njoka ye mwana ow'omuntumbwe owuwo ddala. Omusajja teyabeeranga na baana bazaala bokka. Mu baana baalina mulimu n'abaana abajja na nnyina. Kuva edda n'edda, jjajja wange Aruuna Kikwakwa awummule mirembe, abasajja bajjanga ne bamusokoolamu abaana, ate naye n'abaako awalala wagenda n'asokoolawo abaana. By then tewaali DNA, nayo yali yasobolanga okulaba nga ti ono omwana si wange. Era omusajja bwe yajjanga okumunona teyeekanganga nnyo, ate naye bwe yagendanga okunonayo owuwe teyeekanganga nnyo gy'amugje, era tebeewalananga, kubanga ebyo byali bisoboka. Bwe baba abazadde baffe oba bajjajja baffe basobola okukuza abaana abatali baabwe nga bakimanyi nti omusajja tazaala mwana omu, muganda wange, togenda mu DNA. Abo abaana b'olina tobabuusabuusa, bakuze ng'abaana bo, waakiri ne bw'otaabeere taata waabwe obeere muzadde waabwe, kubanga bw'olibaweerera, bw'olibasomesa ne bagaggawala, ebirungi balibireeta bibyo, balibireetawo ne baliba balabi bazadde baabwe abatuufu. Gwalisigala nga taata waabwe, kubanga ojja kuba obatuusizza ku lyengedde. Si kibi okumanya omusaayi gwe omutuufu, tekiriimu sitaani yadde okulondoola omusaayi gwe omutuufu, naye gwe sooka weebuuze, kino ekiriwo kituufu? Gwe tofunamu okwekengera nti ebiseera ebisinga omukyala bw'aba mu maka, abaana baalina abangi baba ba mu maka nga yasobyayo omulundi gumu oba omwana omu nga ye w'ebbali, ng'era bwe kijja nti ab'ebbali be bangi, ezo ziba mpulunguse mu binyeebwa nga be batono ennyo. Naye gwe sooka weebuuze, lwaki essaawa eno abangi be batabeera babo, nga ku baana 8 bakuwaddeko babiri bokka oba bakuwaddeko omu yekka, ku baana 3 oyinza n'obutabaako yadde ne hafu y'omwana? Ekitegeeza nti awo kuba kuttiŋŋana. Musajja kujja ejjambiya atemeeteme mukazi we, atemeeteme abaana, oluvannyuma naye yeetuge oba yeewa obutwa. Eyo famire oba ogwo mumwa gumu guba guzikizibbwa mu Buganda. Baganda bange ne bannyinaze, eno genocide yakwettiŋŋana ffekka na ffekka. Ng'okyatunuulidde ekyo eky'omusajja okutta mukazi we, waliwo ne possibilities ate ez'omukyala ye okutta omwami we. Abakyala bangi bali mu maka eyo nga bayenda era nga balina ekyama kyabwe kye bakukulidde, naye ng'omukyala oyo akimanyi nti Haji mukambwe, bw'anaazuula nti bano abaana si babe, agenda kumugoba oba agenda kumutta. Kakati ate ng'oyo omukyala akimanyidde ddala nti obugagga bwa Haji babukoze babiri, omukyala n'agamba, okuviiramu awo kampe Haji obutwa agende mu ntaana nga tannamanya kyama. Kampe Haji obutwa agende mu ntaana nga tannamanya kyama. Kino kitta bantu, naye ekiri advanced, nga bwe nabagamba nti waliwo ke tuyita ka political rope kensobola okuweereza munnabyabufuzi neyeetuga nga simukutteeko. Kati ne Museveni akaguwaako akafunye oba ekijambiya akifunye ekigenda otutemula, naye nga si yatutemudde, ng'azannyidde buzannyizi ku bwongo bwaffe tweteme ffekka na ffekka, asigale nga tewali amusongamu, kubanga twakuba nnyo ebijambiya by'e Masaka ne tumugamba, ye Museveni, ogamba gwe akuuma Somaaliya gy'otamanyi nsonda ku nsonda, ate nga nsi nnene, ebijambiya e Masaka mu ka region akatono bwe kato, just ka sub region ka Buganda, bikulemerawo bitya, ate mu budde bwa kafiyu ng'abatambula ekiro tebaba batuuze, ng'era omusirikale yenna gwakwatira ebweru obudde obwo bw'ekiro akkirizibwa okumutwala ng'omubbi oba ng'omuyeekera? Kitegeeza abantu tebatambulanga kiro, ng'abatambula ekiro bebe byokwerinda oba abasawo. Lwaki Museveni yali tasobola kukwata bantu batemula bantu Masaka batuufu? Bwe twakimusuuza, musajja mugezi nnyo, lwakuba alina amagezi amasiru nga bwe nabagamba, n'addayo ku drawing board ne bakulu banne ne bapanga bupya strategy egenda okukomyawo ekijambiya mu Buganda, naye ng'ekireetedde mu nnyumba. Tunuulira Musisi n'obwa Musisi bwe, musajja wattu n'ennaku zino tasobola kweriisa mmere kukkuta. Yaggyeewo obusobozi obugenda e Nairobi, yaggyeewo ssente za tiketi y'ennyonyi oba eya baasi, ez'eddwaliro, eya hotero mwe babadde. Era omukazi oli eyamusiba omwana yamunoonyezza atya addemu amuwa omwana bagende bakebere omwana? Eri gye baamutwala teyalinaayo kika kye. Ye omusajja eri gye baamutwala yakkiriza omwana baddemu bamutwale e Nairobi babakebere omusaayi? Ye taata w'omwana yakkiriza oli? Eno firimu eriko agiwandiika, naye bwe mutagibuuke, basajja mmwe, naddala ab'omu Buganda, tugenda kwettiŋŋana. Oba abaana b'olina awakaawo bonna kitwale nti baana bo. Buli lwojjirwanga endowooza enkyamu abaana abo okubatwala mu musaayi, kireke. Ate nammwe abakazi mutandike okweyisiza obulungi ku basajja, kubanga bw'otandika okweyisiza obubi ku musajja, bwe weeyisiza obubi ku musajja, atandika okufunamu endowooza enkyamu, omukazi ono ayenda. Otandika omusajja atandika okwetegereza aba naye ate ffe. Abakatinvuma bwe weetegereza ennyo ennyindo yaffe ya kigaaga, naye ate bw'otunuulira eryondo ya musalabaati, ebigere sibitegeera bulungi, nga tebifaanana bya ssenga Nakamyuka, eh? Bwe weetegereza obulungi, taata wange ow'ekifuuta yalina bwati ne bwati ne bwati bwati bwati, afaanana bwati, naye ate bwe weetegereza omwana ono ebigere tebifaanana b'ekifuuta, oba mwana wa Ssembeeguye ekyamakata. Katubatwale babakebera omusaayi, ekinaava mu musaayi eri gavumenti gyebalindidde okubawa results ezigenda okubaleetera okwettiŋŋana, okubawa results ezigenda okubaleetera okwesaanyaawo. Kyenvudde nkugamba, omukazi gwali eyo, weeyise bulungi, kwata bulungi musajjawo aleme na kufunamu nkenyera, kubanga bw'anaagenda mu ddwaliro, abaana abo b'olina ne be banaaba babe. Bw'anaagenda mu ddwaliro, abaana abo b'olina ne be banaaba babe, DNA tegenda bamuwa, ate tegenda mumuggyako batono, egenda mumuggyako bangi. Kyenvudde nkusaba weeyise bulungi mu bantu, tuziyize ekitta bantu. Mukulu Mathias Walukagga, meeya wa Kyengera Town Council, oli otya? Matiya Mulumba, kansuubire oli bulungi. Omulimu gwe baagala okukuwa obeera ambasada wa DNA, abo bakulimba nti be baagala okugukuwa, si be baagala okugukuwa, gavumenti yeyagala okugukuwa. Nabagamba osobola okubeera omukozi wa Museveni mu kumanya kuba mu butamanya. Museveni yayagala okugukuwa olw'okuba oli musajja muganda, olw'okuba oli musajja alina eddoboozi, olw'okuba oli meeya, olw'okuba oli muyimbi, kitegeeza olina influence y'amaanyi. Buli lw'onookubiriza abasajja bakebere endagabutonde, buli lw'onaalaga ennyo nti abakazi benda, ogenda kuba oleese obuzibu mu maka. Abasajja bagenda kutta bakazi baabwe, kuba eyo mu ddwaliro gy'obasindika omulabe yabateegeddeyo dda okubawa results ezireeta obusungu n'obukyayi. Mukulu Mulumba Walukagga, tebakutwalako ku DNA. Omukadde omukazi awummule mirembe, maama Namuyimbwa awummule mirembe, naye teyakutwalako ku taata wo, teyakutwalako ku DNA ng'abuusabuusa maama wo. Naye gwe olowooza ku mirembe egyo tewaaliyo abenda, era tewalabako amaka ge basokoolamu abaana nga bakugamba baabalula dda n'obulya ne bulaga nti boomwo, naye nga si boomwo. Ebimu tubireke ku lw'obulungi bwa Buganda ne Uganda. Ogenda kwettiŋŋanya baganda bo, Walukagga, ogenda kwetemyatemya baganda bo, kubanga kino ekijja kikambwe singa tetukinogere mangu ddagala. Eno enkuba namutikwa ejja erimu mukoka, naye egenda kukulukusa buli kimu ng'eyiwa mu ntaana. Namutikwa ejja erimu mukoka, naye egenda kukulukusa buli kimu ng'eyiwa mu ntaana. Walukagga, nkusabye busabi, siragidde, kuba naye bakikusuddemu tokimanyi, naye ekyamazima kinene kinene. Weebaka eyo mu buliri, bwetunula ku siiringi yo, fumiitiriza, obuuze kiragawa nti bannange newankubadde abakazi benda, ffenna abakazi abenzi tubaganzizza, ate nze wekituuka ku nze mbalinamu omukisa. Abakazi ab'embaliga nze nga mbalinamu omukisa, naye era tekituuka eyo mu baana nti ku baana kuliko omuwuwo. Wano ani atayagala nko ku mukazi mwenzi, oba ani atawasa nko ku mukazi mwenzi? Bwe babaamu be batono ennyo abakazi benda. Naye gwe weebuuze lwaki DNA akyase nnyo ennaku zino. Kakolyo ki akali emabega w'ekyo? Tugenda kuttiŋŋana, tugenda kufa. Ekyokulabirako ekyangu, tugende ekayabwe. Omusajja Omuyisirayiri eyasudde mukazi we mu kisefutiiki tanka oluvannyuma lw'okufuna DNA eraga nti omwana owokubiri si wuwe. Olwo gwe mu butamanya bwo oba tokitegedde nti kijambiya bamutongolezza Kayabwe, beekayabwe eyo omusajja mu Isirayiri abakola masakaloodi, ye n'asigala muno n'awasa kyatongozebwa Kayabwe, mbu we bagenda ku DNA ne basanga ng'omwana omu si wa musajja. Kati njagala nkubuuze, njagala nkuweyo eddimu limu. Wabeeyo annoonyeza ku Muyisirayiri oyo oluvannyuma lw'emyezi 3 mu kkomera eruzira oba ekitali oba ekigo. Wabeeyo annoonyeza ku Muyisirayiri oyo mu kkomera ekigo oba ekitalya. oba eruzira oluvannyuma lw'emyezi 3 ye yatongozza gwe bakozesezza okutongoza. Kakati kino kigenda kuwa abasajja endowooza, tugende batukebere, olaba omukazi ayenda ku muzungu alina ssente, maama nze zinkuunye, n'ebirala n'ebirala nga mugenda. Kakati oluvaayo ng'ojjukira omuzungu kye yakola, naawe ky'ogenda okukola, ate gwe ogenda kukikola mu ngeri eri well planned, nti togenda beerawo ng'omuzungu bw'omala okutta ng'odduka, oba bw'omala okutta naawe nga wetta. Ekyo kye kiddako. Kyokka ate nga noono omukazi gwe weekeka naye atandise okwekeka, katugambe yabaligako ng'era mu baana be alina gwe yeebusabuusa, naye mwami ono ano ayinza obutaba mwami wange, kuba omwami wange bwe yali safaari negadangako ne Kakande John, mu kwegagalangako ne Kakande John, ate omwami nadda ekiro nenfuna olubuto nembuzaabuzibwa ani nnyini mwana. Ajja kukweweera obutwa, ekyama kye kisigalewo, kubanga tayagala mugoba mu byabugagga. Mu nsi yonna kimanyikiddwa, naddala ewaffe mu Uganda, nti omukazi bw'ayenda n'atuuka n'okuzaala abaana bbali, akaba kabonero kasimbalaala ak'obwenzi, nti ne bw'onoomugoba mu maka ensi egenda kudda ku side yo. Kyokka ate ye talina waakudda, ebyobugagga mubikoze mwenna, agenda kwettira, Agenda kwesaanyizaawo. Nze mbawadde egundi ennyangu, mugende mukebereko eruzira oluvannyuma lw'emyezi 3 oba mu makomera gonna aga Uganda. Bwe munaasangayo bwana muzungu muganda Omuyisirayiri, nga mumanya nti tekaali kazannyo, naye mwana muzungu muganda ye yabadde launch y'okwettiŋŋana mu maka. Okwettiŋŋana mu maka kugenda kujja, abantu bagenda kwetta. Ye Museveni tuwunzike nga atusikowalinzeemu anti bagamba nze mbatta. Kakati nze naragidde yekolere okutta mukazi we, nze namulagidde DNA, bwabadde busungu. Abo abali bafunye omukisa ne batetta abasajja bagenda bo kugenda mu kkomera, naye nga wano asaanyizaawo emimwa gy'Abaganda 8 mu nju egi, mu nju egi. Omusajja bw'agenda mu kkomera nga wano abaana bafudde, famire yonna efudde, ettaka eryo liddiraani? Ettaka eryo ligenda kuddiraani? Gavumenti ya Museveni oba Museveni ne bampembe banne bafunye enkola empya ebettiŋŋanya ebatwaleko ettaka lyetaguze, kubanga omusajja bw'alimala okutta mukazi we oba naye neyetta, automatically amawulire gajja kukimanya. Bwe gakimanya, ne gavumenti eba ekimanya, enoonya we babadde basiisira. Gwe weebuza eryeka yabwe, kati ani ageyo dditwala? Enoonya we babadde basiisira ng'ekuliyetinga yawo owooluganda omu ow'ekicupuli, ng'ate muganda nga ggwe, nga jjalituulamu paka lwanaalibaddiza oba lwe banaalyetaaga. Bw'onooba ggwe omusajja tewesse n'ogenda eruzira, era bajja dditwala. Bw'onooba wesse, famire eyo egenda sigala matongo. Ettaka eryo lisigadde lyani? Abaana, omukyala n'omusajja bonna bafudde, kuba omusajja abasinga bwe bamala okutta abakyala nabo betta, bwe batabatta babasiba, era ettaka lisigalira awo nga kyangaala, ligenda kubeera lyani? Gw'obadde okimanyi nti buli agenda ku ndaga butonde oba giyite DNA mu lujungute awaayo ebimukwatako ne waava, era bamulondoola? Gw'okimanyi nti bw'amala obbatabangula, buli kiraawo we mubeera asindikawo abantu b'okulaba batuuseewa mu kweyuza, bayomba? Bw'alaba nga kibulamu, at least ye yennyini ateekawo ebyongerera ddala okuleeta omusajja obusungu, atte mangu mukazi we, oba si ekyo okuteekamu omukazi ebigambo, atte mangu bbaawe ng'ebintu tebinnamugendako. Eryo lyonna ttaka, kuba ye akimanyi nti ate omukazi bw'asigalawo nga ye mulamu nga yasse bbaawe, omukazi mwangu wakugjako bibye. Naye ate kikola nnyo amakulu ng'omusajja yesse oluvannyuma lw'okutta famire yonna, oba omusajja ne bamutwala eruzira nga sse famire yonna. Era mu kyo waliwo abatagenda kutta bantu baabwe. Waliwo omusajja atagenda kutta mukyala we, baana be, naye kwetta. Waliwo agenda okumira, naye olw'okuba nti ku kyalo okwo kwaliko dda envuvumo nti omusajja munnange, kuba bwe kikugwako ekikanga wange ekyo kibuna ekyalo, munnange omusajja waawo abaana baaba mututteko bonna, amuwaddeko babiri. Bwe binaatambula gwe omusajja ne bw'oligezaako okubyesonyiwa, Museveni agenda kutta famire yo, amale akuteeka eruzira atwale ettaka lyo. Oba Museveni agenda kutta famire yo, naawe amale okukutta, amale akutte atwale ettaka lyo, nti Omuganda takyayina kubeera na kikye mu Buganda, kubanga kakati essaawa eno mu Buganda ffe tulinamu sheya entono, sheya esinga y'Abanyarwanda. Mwe abasigaddemu abatono nammwe baagala bajjirawo ddala. Nabagamba nti Buganda bw'ebeera kampane kampane, wallahi Abaganda tulinako emigabo mitono nnyo, abasingamu ettaka mubamanyi. Kakati ate abo abasingamu ettaka balaba nga ekyo tekimala, kubanga baagala kusanyawo Buganda ku maapu ya Uganda, nti missoni yaabwe bagende okuva mu buyinza oba bagende otuteekawo abasika baabwe singa tetuulwana ennyo, nga yo Buganda emaze okusangulwa ku maapu ya Uganda. Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka mu bigambo. Nkiddamu, nze Kikomeko, muzzukulu wa Mukala Ekambugu. Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka nnyini ttaka mu Buganda mu bigambo. Museveni ne banne basinga Kabaka kati ettaka, nga bwe nkugambye nti Buganda bw'ebeera kampani, ettaka gwe mugabo. Bano bwe baba be basinzaamu emigabo emingi ba Museveni, kampani omuntu asinzaamu emigabo emingi alina amaanyi agayita olukiiko lw'abammemba n'akyusa erinnya lya kampani, kubanga ye kiboosire wa kampani. Gwolowooza bano abasajja tebalituuka tayimu erinnya Buganda ne liva ku maapu, bo ne bagyetuumira Central Uganda ne kiggwa, nga Kabaka aggiddwawo, takyalina buyinza yadde amaanyi, ng'Omuganda tokyalina bwogerero mu nsi yammwe? Kaakati temuyambako basajja bano. Bwe munaabayambako, Buganda egenda kusigala matongo, tugenda kufa tuggwewo. Musajja munnange, weesonyiwe eddiini, eh labirira abaana abo bonna b'olina ewaka ng'alabirira masiikiini. Kale Allah alikuddizaawo, empeera ye eri mu ggulu. Baagale nga bamasiikiini, empeera ye eri mu ggulu, naye muve ku ddiini, ekubanga kino ekijja kikambwe. Kijambi yakomawo, but in an advanced way. The script has been changed from Museveni okusindika abantu be batemeeteme ne bakizza gwe yeekolera itongwa, gwagenda okwetemeratemera mukyalawo, oba mukyalawo yagenda okweweera obutwa. So mwebereremu. Mathias Walukagga, akalimu ako kasuule. Walukagga ambasada, okubeera ambasada wa ddiini kiveemu, otherwise ogenda contributinga mu kusaanyawo Obuganda n'Abaganda. Nze yeekolera itongwa. Kitalo nnyo kya mukadde waffe Haji Hussein Kyanjo, eyafudde oluvannyuma lw'akabanga nga yafiira dda ku nsi. Ye munnabyabufuzi Museveni gw'asinze okubonyaabonya. Bannabyabufuzi abalala babakuba amasasi, abalala babakola ki, obutwa obuttirawo amangu mangu, naye Kyanjo bamuteekamu obutwa obumubonyaabonyezza emyaka 10. Era Haji Hussein Kyanjo amaze emyaka 10 ku nsi nga mulambo, ng'omubiri gwe gwe gumuyambako okukola ng'entaana mwali, nga Museveni yamutta dda, yamuleetera obulumi. Omusajja abadde atambulira ku bubaatuli ng'olulimi luno baalusiba, kubanga Haji Hussein Kyanjo yali mwogezi mulungi. Museveni yagaa, "Sigenda kusooka kutta mubiri gwo, kansooke nzite olulimi lwo, nkugongobaze obeere ku nsi ng'olinga omulambo." Munnange, Mukama amaze oluvannyuma n'amutta n'amuwonya obulumi, oluvannyuma lw'okuba nga yafa dda, oba oluvannyuma lw'okumala emyaka 10 ku nsi nga yafa dda, nga ye Museveni yamutta. Kati Allah amujjuludde. Twebaza Owekitiibwa Allah ku lw'obulamu bwa mukadde waffe oyo. Kwebaza n'obuweereza bwe. Webale mumukozesa by'omukozesezza ku nsi, era weebale kumutwazikako. Tusiima nnyo. Allahumma amin. Era tukusaba omuwe Jjanati Firidausi. Omureceiving emirimu gye emirungi, naddala egy'okuweereza ensi Uganda n'Obusiraamu bweppo n'Obuganda. Ayi Allah, gimubalireko, musonyiwe ebyamusobako byonna ng'omwana w'omuntu. Musaasire ya Allah, muwe ekitangaala mu kabbuli, mugaziize kabbuli ye ya Allah. Musonyiwe ebyamusobako mu kumanya kwe ne mu butamanya bwe. Allahumma amiina. Baganda bange ne bannyinaze, ndowooza kati ate ensonga esinga obukulu ku nsonga y'omwana waffe ono ya bizinensi, ndowooza ebisinga tubikoze. Akasente k'eddwaliro ninawo 60,000. Akasente k'eddwaliro ninawo 60,000. Ennyumba twagipangisa, ebintu ebitonotono ebisookerwako twateekayo. Kakati ekisigadde kyakuyiiyayo ka bizinensi ke twabadde tuteesezza nti kabeere kamanda. Omukyalo tumukwasa akabanda k'amanda, naye kaba katono nga mulimu ensawo z'amanda 15.Tumuzimbirewo ekibanda mu kyo nga kyetwetaaga ekinene ennyo kati essaawa eno, amakooko, amabaati nga gaago. Kale ne weebuza bano bannabbanja ge babba, bakazungu ge babba, singa twagakozesaamu ekyo ekiveera oba ebiveera ebyokwala wansi, then n'ensawo z'amanda ne bwe zinaaba 15, bannange ajja kusiima nnyo. Era kambeebaze mwenna abaakatuwaayo nti barakallahu fikum, Omukama abaddizeewo. Abakristu, Yesu abaddizeewo. Abasiraamu, barakallahu fikum. Era nsaba Omukama Katonda nammwe abanaatuwa, kambagambe barakallahu fikum in advance. Omukama Katonda abaddizeewo, abamperemu ekisinga. Ayina obuyambi, oyinza n'okugamba ng'oli muntu omuntu, ekyo nkimaze. Ayina obuyambi obw'engeri yonna, weereze ku 0773 97 17 57, 0773 97 17 57, 0773 971757, in names of Abdul Kikomeko. Ereeta amannya nti Abdul Kikomeko. Tunaasanyuka nnyo bannange. Kati nno kammalirize, sibeerabiza gye twavudde, kambasiibule. Yenze yeeko anyumya byewekkutira n'oleka emmere, anti nnyumya bituŋŋununa. Nja kudda mangu bannange, omutwe tegunnakuzimba. Walukagga mulumba Mathayasi, ebyaddeni ebireka olimba.